Mukulu Kadama TV gyebaleko, kansuubire nti oli bulungi. Bannange mumbulireko, wamma mu Gwomunaana teri flight n'emu egenda kubuuka. Bannange omukazi ambuzaabuza ali mu kungamba mbu Ogwomunaana mbu August teri flight, teri flight, mbu teri fly ye bw'akiyise naye nga ambuzaabuza ennyonyi ezitambula gyeziri. Lwaki bambuzaabuza? Bambi bambuulire mu Gwomunaana bankebereko teri flight egenda kutambula. N'ekirala jjukira tebannangema, angambye mbu mmala ffuna mpiso mbwe saako kugenda nga tebamaze kungema. Naye njagala kye njagala omanya mu Gwomunaana waliyo flight. Obuzibu sirina bwe nnaakimuddamu, kye kisooka yanzigyako wifi neetetenkanya bwetetenkanya ogifuna. Kuba naali mugambye nti information yino kituufu flight mu Gwomunaana gyeri, naye sirina kye mmanyi ate sirina bwe nja kimugamba anaamanya nzigyewo obujulizi obulaga nti mu Gwomunaana ninayo flight. Bambi munnyambe mumbuulire oba gyeri. Nze simanyi kye ŋŋenda kukola naye omukazi ayagala kunsiba wano, saagala nze nkooye, nkooye. Ali mu kumbuzaabuza mbu mu Gwomunaana teri nnyonyi ebuuka. Aŋŋambye mbu korona mungi, mbu teri mu Gwomunaana nnyonyi etambula. Nga ne mu Gwomusanvu guno abaana batambula kuba nze ndi ku intaneti buli kimu nkiwuliza, tamanyi. Lwaki nze lwaki ambuzaabuza mbu teri nnyonyi etambula? Ate bwali buvunaanyizibwa bwabwe okuntwala okungema korona, si bugayaavu bwange kuba nze sisobola kwetwala kwegema. Ate ng'ovudde ku ekyo ne bwe ŋŋenda nga nfunye akayiso kamu mpitawo nsuubira. Si bwe nsuubira kubanga sisobola ne bwe mba sifunye bubiri akakubiri ndikafuna olulala, naye bwe mba ŋŋenze nfunye akayiso akamu akalala ndikafuna, bwe nkafuna kati tekiba kibi. Bugayaavu bwabwe nze bwange, nze nina emmotoka gye nvuga nti neetwale bangeme. Sisobola kutambula nti nsobola okwetwala ku ddwaliro nti oba wano. Nze nali nnina okwetwala mbu saagenda nga tebangemye. Ensonga eri nti tayagala tayagala ŋŋende naye nze njagala kugenda, nze sirina kye ŋŋenda kukolera bwe ntuuka mu bbanga lye ŋŋendamu mu Gwomunaana nga ntuula siddamu kukola, njagala kudda waka. Nze nkooye. Ambuzaabuza nsiriwaza ambuzaabuza. Buli nnaku mbiwulira ku baana kuno Kadama TV leero kituuse wange. Agannyabo bajja kutuwulira, sijja kukola, ŋŋenda kutuula, ŋŋenda kutuula. Yenze ow'ebiveera yababuuza ebiveera eby'okugula ebiveera okutwaliramu ebintu byange. Kya mukisa mulungi nti nali n'amama mu August, nali n'amama mu Feb ssente ne mmugamba mama ngulire ensawo. Ndowooza naye abadde ayagala kundiira busente bwange nga bwe yali obwa Shagala omulala. Akakadde kalamba. Nemedde ku ssente mpaka lwe bazinzirizza ssente zange bazimpadde. Era nze ŋŋambye muganda we ne mugamba nnyamba ontwale ngule ensawo yange mpakinge ebintu byange. N'aŋŋamba kale ŋŋenda kukutwala. Kati ate bwe mmugambye n'agenda n'agamba mukama wange, jjukira yagamba tagenda kuntwala. Muganda amugambye mutwale, omuntu gw'oyagala akomewo. Oyinza otya omuyisa mu mbeera bw'etyo? Naye bali mu kumbuzaabuza mbu teri nnyonyi, teri nnyonyi, lwaki? Mu Gwomunaana teri nnyonyi, lwaki lisiti bagimbuukingire mu guno ŋŋende? Naye obuzibu sirina bwe nkimugamba nti ku intaneti abaana batambula, anaagamba nagiggyewa nga nabba wifi gye nkozesa nzibe bubbi. Yaginzigyako sirina, amanyi sirina mpuliziganya yonna Uganda oba mu baana bonna. Bintamye.